mwana wa tata, mwana wa daddy, ekiri mu ggwanga erya Uganda, East Africa ne Africa okutwalira wamu, kwe kungu bagira ba Speaker of Parliament eya kuno Jacobo Olanya. Era abantu bangi batendereza nga baga nti bakkiriza emitwalo ebiri mu kuziika kwe. Abasinga ne baga nti nga bangi Olunaku olwaliro mugaziyo obwongo. Njagala kuwa okuziika kwa mirundi 10 okukyasinze okwetabwako abantu abangi. Mu kifo eky'ekkumi mulimu okuziika kwa CN Anadurai ow'eggwanga erya Buyindi. Kwetabwako abantu obukadde 15. Mu kifo eky'omwenda mulimu okuziika kwa yali president w'eggwanga erya America Gerald Ford. Abantu abakkirizibwa okutuuka ku ntaana gye baziika e Magombe bali 13,000. Wabula abantu abakulabira ku TV bali obukadde 15. Mu kifo eky'omunaana mulimu okuziika kwa yali president w'eggwanga erya America Richard Nixon. E Magombe batuukayo abantu 514 okuli n'abasigala ku kkubo. Wabula abaakulaba ku TV bali obukadde 28 n'3. Mu kifo eky'omusanvu mulimu okuziika okwa yali president w'eggwanga era erya America Ronald Reagan. E Magombe ne ku kkubo nga bagenda okuziika kwetabwako abantu 14,168. Ate abaakulabira ku TV bali obukadde 35,700. Mu kifo eky'omukaaga mulimu okuziika okwe yali president w'eggwanga era erya America Martin Luther King Jr. E Magombe wetabwako abantu 300. Wabula abaakulabira ku TV bali obukadde 12. Mu kifo eky'okutaano mulimu okuziika okwa Sir Winston Churchill owa Bungereza. E Magombe kwetabwako abantu 500. Omugatta abantu abaakulabira ku TV bali obukadde 35. Mu kifo eky'okuna mulimu okuziika okwa Muhammad Ali mu ggwanga erya America. E Magombe kwetabwako abantu obukadde 10. Wabula Muhammad Ali ng'aziikibwa okuziika kwe kwalabwa abantu akawumbi kalamba okwetooloola ensi. Mu kifo eky'okusatu mulimu okuziika kwa Papa John Paul II e Vatican. Kwetabwako abantu obukadde 4 abaali ku kkubo ne Magombe. Wabula okwetooloola ensi yonna ku zi TV kwalabwa abantu obuwumbi 2. Mu kifo eky'okubiri mulimu okuziika okw'omumbejja Diana owa Wales mu ggwanga erya Bungereza. E Magombe ne ku kkubo nga bamutwala okumuziika abantu abaakwetabako bali akakadde kamu. Wabula okwetooloola ensi yonna okuziika kwe kwalabwa abantu obuwumbi 2 n'obukadde 5. Kati nkimanyi mwebuuza nti mwana wa tata, kuziika ki okukyasinze okwetabwako n'okugobererwa abantu abangi si kulala kwe kuziika kw'omuyimbi Michael Jackson. Michael Jackson ng'aziikibwa e Magombe wakkirizibwayo abantu 175. Wabula abantu abalaba okuziika kwa Michael Jackson okwetooloola ensi yonna ku TV bali abantu 3. Omanyi bagamba nti musajja muno bw'akusinga ekigere togiyita njovu. Ekituufu kiri nti abasajja bali mu ddaala lyabwe. Kati muganda wange nkusaba w'oli okkalire. Abadde alina ky'okola sooka okizze ku bbali. Abadde ali ku ssimu sooka ogiggyeko tunnyonnyoka akaleero. Gaziya obwongo ke kanyomero kwe twolekedde. BBS Terefayina kwokasanga kwokka. Olunaku olwaliro ndese kampuni 10 ezisinga okuyingiza sente mu nsi yonna. N'ekiki kitegeeza bugutuuka mu ggwanga eryaffe erya Uganda awo tujja kutuukawo. Kampuni ekwata eky'ekkumi ye kampuni eya BP. Eno omwaka 2022 yayingiza obuwumbi bwa ddoola eza America 278 n'obukadde 4. Mu kifo eky'omwenda mulimu kampuni eya Exxon Mobil. Yayingiza obuwumbi bwa ddoola eza America 279 n'obukadde 3. Mu kifo eky'omunaana mwe muli kampuni eya Amazon. Yayingiza obuwumbi 208 n'obukadde 5 za ddoola. Mu kifo eky'omusanvu mulimu kampuni enkozi y'emmotoka eya Volkswagen. Yayingiza obuwumbi bwa ddoola eza America 282 n'obukadde 9. Mu kifo eky'omukaaga mulimu kampuni eya Royal Dutch Shell. Yayingiza obuwumbi bwa ddoola eza America
bisatu anamunya n'obuwumbirwenda. Mu kifo ekyokutaano mulimu kampuni eya China National Petroleum yayingiza obuwumbi obwa dola bisatu ataano mu buna. Mu kifo ekyokuna ne mujja mubamu kampuni eya Saudi Aramco eno omwaka gwe gumu 2022 yayingiza obuwumbi bwa dola eza Amerika bisatu ataano mu butaano n'obukadde lwenda. Mu kifo ekyokusatu mulimu State Grid omwaka ogwo yayingiza obuwumbi bisatu kinana mu musanvu n'obukadde kikumi. Mu kifo ekyokubiri mulimu kampuni eya Sinopec yali nnye. Mu mwaka 2022 yayingiza obuwumbi obwa dola eza Amerika bina kumi na buna n'obukadde lukaaga. Mu kifo ekisooka mulimu kampuni eya Walmart etwala supermarket zona eza Walmart yayingiza obuwumbi bwa dola eza Amerika bitaano abiri mu buna. Muganda wange, omugatte kampuni zino mwaka 2022 zayingiza triliyoni za dola satu n'obuwumbi bina kyenda mukamu n'obukadde lukaaga. Bwenziza muzaffe ngande za Uganda owuniikirira sente kampuni zino ekumi zokka bwezi zezayingiza omwaka gumu. Mu za Uganda ze triliyoni omutwalo gumu mu enkumi bbiri mu bisatu mu ataano mu munaana n'obuwumbi kikumi mu mwenda n'obukadde lukaaga kinaana mu bubiri. Bwe tuziza ku mbalirira ya Uganda eggwanga eddamba, kitegeeza nti kampuni zino ekumi ziyimirizawo eggwanga erya Uganda eddamba okumala emyaka 281. Tugonzeemu tuzize ku Kampala. Kampuni zino zolabe kumi zokka bwe ziti bw'obalirira ensimbi ze zaayingiza omwaka 2022 kampuni kumi bukumi zikola embalirira y'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala okumala emyaka 335,309. Mwana wa tata. Temulaba nti abantu bagenda maka gwa President Entebbe ne bavayo nga bawunze olw'endabika yaago. Naye bwe tuba nga twogera agamu ku maka gwa President agasinga obulungi mu Africa age Uganda gali mu kyakumi. Kakati olunaku olwaliro mugazi y'obwongo nkuletedde amakogo wa President ag'omuggwanga erya Misiri, njogera ku Egypt. Gano si malala gembese wabula Abdin Palace agamu ku makago obukulembeze agasinga obulungi gabaddewo emyaka egiwera, wabula bw'ogatuukako obutuusi ne bakuwa omukisa n'ogalambula ga bulungi ali munda ebintu bye basaamu, enzimba gye baagazimba, enjoyota gye baagayoyota, entonatona yokka ovayo ng'owuniikiridde. Katikalira amaka gano genjogerako ogenda gasanga ku luguudo lwa Castle El Neil Street. Olubiri luno olwa Abdin Palace lutwalibwa ng'ezimu ku mbiri ezisinga okuba ez'ensonga era ezisinga okuba ez'omuwendo mu nsi yonna olw'ebibajje ebyateekebwamu, ebisige ebigalimu, essaawa ebikumi n'ebikumi ebyateekebwa ku buli mpagi, kw'oteeka amawundewunde amalala agaakolebwa mu zaabu. Muganda wange, gano amaka g'olaba gaazimbibwa ku mulembe ogwa Ismail Pasha ga bulungi w'olubiri luno abaddewo emyaka 159. Kyokka buli lw'olutuuka kolooza lwazimbiddwa ggulo. Amaka gano baagazimbira emyaka kumi. Gatandika okuzimbibwa omwaka 1863 ne gatongozebwa omwaka 1874. Gatudde ku fedans 24 zino ze eka 25 ezettaka amaka ku gatudde. Gadizayiningibwa omusajja omufalansa eyakola pulaani yaago Leon Roussel. Teyali yekka, baasooka ne basitula abakugu mu kudekoratinga ebizimbe eby'amaanyi okuva mu ggwanga munda erya Misiri, okuva mu ggwanga erya Italy, okuva mu ggwanga erya Bufalansa n'abava mu mawanga amalala aga Bulaaya. Wabula ky'olina okumanya kuliko wingi eyagattibwako Joseph Urban mu mwaka 1891 negongera okugaziwa. Baateekako ennimiro
omwaka lukumurwenda mwabiri mugumu Sultan Fuad owoluberebere eyagisako ennimiro gye yagattako etudde ku Fedans amakumi abiri ze eka abiri n'omusobyo muganda wange mu sente z'ebiseera ebyo ze twogerako amaka gano baagazimbira emitwalo gya pawunda eza Misiri emitwalo nsanvu ku lwaleero bulinga obuwumbi n'obuwumbi bw'ensimbi naye nga ebiri mu nda byokka omuli fanica ate bamusako pawunda za Misiri obukadde bubiri mu maka gano golaba mulimu ebisenge ebikumi bitaano kankikuddiremu mu maka gano golaba mulimu ebisenge ebikumi bitaano ebisulwamu JP Morgan Chase and Company ye banka esinga obunene mu America era yemu ku banka ezisinga mu nsi yonna kakati mwana wa tata abadde asagasaga nankusaba kalira ngenda kutotolera ebikwata ku banka eyimirizawo kyenkana ebyamafuta mu nsi yonna ng'amakampuni mangi agatambuza bizinensi y'amafuta eno gye gaddukira okwewola eno si ndala yeya JP Morgan Chase and Company eno banka gy'olaba ekitebe kyayo kiri New York City mu ggwanga erya America ojja kwebuuza nti banka esinga obunene mu America ya gavumenti muganda wange eno gy'olaba yatandikibwawo bantu buntu okuli John Pierpont Morgan owa JP Morgan and Company kwoteeka John Thompson owa Chase National Bank Barosaza B. Merrick owa Chemical Bank ne Aaron Ball owa Manhattan Company zino zezegatta ne zikola banka emu efuuse ensonga twagenda okutuuka nga asatu omwezi ogw'omukaga omwaka guno oguggwako nga JP Morgan ye banka ereebya zinnewazo zonna eziri mu America eno gy'olaba ye banka ekwata ekyokutaano mu nsi yonna mu banka engagga mu mwaka guno gwe tulimu ogwa 2021 balangirira banka eya JP Morgan Chase and Company nga banka esinga okuddukirwa mu kampuni zonna eziri mu byamafuta okwewola era etwalibwa nga banka ya nsi yonna newankubadde nga banka eno ekitebe kyayo kiri ku One Chase Manhattan Plaza e Manhattan wabula mu kaseera kano balina we bakolera ku Madison Avenue ng'ekyatekisaawo kino kwe kuba nti bali mu kuzimba amaka gaabwe obwaguuga ekizimbe ekigenda okuweza futi bitaano obuwanvu batunudde nti kigenda kugwa omwaka 2025 kigenda kuba kya myaliro nsanvu kigenda kuba kituuza abakozi omutwalo gumu mu 15 we bali ku lwaleero bakoleramu abakozi kakaaga wabula ng'ekizimbe kye bakoleramu kirina kutuuza abakozi 35 balina ofiisi 10 okwetoola America naye ng'ate balina ofiisi endala mawanga agatali gamu balina operation centers e Canada okuli e Burlington ne Toronto mu Ontario balina operation centers e Bournemouth Glasgow London Liverpool ne Swindon mu ggwanga erya Bungereza tebakoma kwekyo balina technology operation centers ez'enjawulo ne offices okuli eri e Manila mu ggwanga erya Philippines eri e Cebu mu ggwanga erya Philippines eri e Mumbai mu ggwanga erya Buyindi eri e Bangalore mu ggwanga erya Buyindi eri e Hyderabad mu ggwanga erya Buyindi waliwo eri mu New Delhi mu ggwanga erya Buyindi waliwo eri mu Argentina Sao Paulo mu Brazil Mexico City e Mexico balina eri e Jerusalem mu ggwanga erya Isirayiri kwoteeka eri mu ggwanga erya Poland banka emu ojja kwebuuza nti ekikola etya erina abakozi bameka banka eno gy'olaba esinga obwaguuga mu ggwanga erya America erina abakozi 25,355 ojja kukitunuulira nti banka eno sente zeeyingiza muganda wange abasajja bakola sente mu mwaka 2022 banka eno yayingiza ensimbi obuwumbi bwa dole za America 19 n'obukadde 54 mu za Uganda yayingiza trillioni 42 n'obuwumbi 436 n'obukadde 7 olwo yo ezitowetya nakugambye nti mu America yesinga kyokka nga mu nsi yonna ekwata kyakutaano kakati obugagga bwayo banka eya JP Morgan Chase and Company ezitowa trillioni za dola eza America 3
n'obuwumbi lukaga mu kinaana mu za Uganda ezitowa triliyoni 13.6 n'obuwumbi 4. Kitegeeza nti eno banka gy'olaba obugagga bwayo buliisa eggwanga erya Uganda eddamba okumala emyaka 30. Mwana wa tata.